life. He told us how the Kabaka was suffering from allergy. Then he changed from there. Which I have, but recently I don't know. He told us the Kabaka is in German. Not even a month ago, Maiga came out and he told us that Kabaka is in Namibia. Our question is, why is Namibia? Why all the countries in the world? Why is in Namibia? We know very well that Kabaka needs medical attention. Yes. Kabaka is a sick man. Yes. Kabaka has been taken to the country which is very, very hot. Yeah. It's a country where you find the Kalahari Desert. Yes. Kabaka, coming from Uganda, is not used to that high temperature like in Namibia. Yeah. We saw Kabaka in the jungle. Is Maiga planning to tell us that the lions have attacked Kabaka while he was on holiday and he was killed? Yeah. We know this is a setup by Maiga and Museveni. Yes. We are calling on the Namibian government to stand with the 14 million Baganda and the 45 million Ugandans who are asking for the return of their Kabaka. We want him back safely. We know he's a very ill man, a man who should be in the hospital, not in the jungle in Namibia. I think this message is a clear message, and we hope that Maiga will be responding as our demand. And regarding the Namibian High Commission, we've got a document which we are going to hand over to the ambassador of the High Commissioner of Namibia. Thank you for listening. Awangale Sabasajja. Awangale Magunyondo. Fena tukiriza nti Farida Nakazibwe mukwano gwa Bulunoke. I'm very sure tukanya kwekyo. Okitegedde nti they are friends. I think they are even more than friends. Kubanga omuntu atuuka ku extent ekulabirira omwana wo sasulya fees emulabirira medical buli kimu kyonna byakulya abamukwano go nnyo and abamukwano go nnyo to the extent nti senga akulaba ng'okola ebyekisiru, I'm very sure that person can advise you. Awo enva nensinzira nembuuza ekibuuzo, mukyala Farida Nakazibwe, I'm sorry to involving amweno issue ya Bulunoke, but he's your friend. Bwe mufuna one on one nga mwogera biki bye mutera okwogerako, otera muwa ku magezi, otera okuwa Bulunoke amagezi n'omugamba nti emyaka 2 oba 3 egiwedde wali 20 something kakati oli 30 something, osobola kimugamba ekyo, like osobola okuwa omuntu amagezi ngabo oyagala ngabo muri mukunakyanga abaana bo babeere, because I'm very sure abawalabo oyinengezi engeri gy'obakuzaamu nga balina empisa, bali mu mbeera nnungi, but then balina empisa. They know when to do and how to do it, like when and how to do things. Oba kisegede kyentegeeza, like ono mukwano gw'omuwako ku magezi n'omugamba nti Bulunoke kituufu oli muvubuka, osiba akaviiri n'oteekamu ka attraction, n'osala akasige ne kabeera nga akaluula, n'osala akenyi ne kaba nga akamayiga, naye oli musajja mukulu, kati you a man. Ontegedde bulungi, because mwekamba buulire nze ngenda kunenya side bbiri. Ngenda kunenya Bulunoke at the same time nenye kino ekiwala smart ekivanisa. Toyinza kungamba nti oli muwala alina amagezi ng'omusajja one yasooka ne yeegaana olubutolo. Ontegedde bulungi, Bulunoke yeegaana olubutolo kino ekiwala for starters. Bulunoke n'atunyumiza buli date yenna gwe baakola mbuliri. Bulunoke n'amwogera era ffenna tumanyi omuwala oyo we yakula nga bw'atalina kabina nga we yakula fani we yakula bw'ato alinga omufaliso omusibemu akaguwa, byonna tubimanyi. The same thing ne munnewe kye yakola kino ekikazi kye bakikazi kye bakye kino simaki ekivanisa nakyo ne kitubulyanga Bulunoke walina ka animal akalinga akalwasa nga bw'atamalako, it was only one round, olubuto ne lujja, but is nothing in bed. Byonna ne tubimanya. Munene wavayo muzira kisana akubeererawo Rita K, I think Rita Kagwa simanyi abaana be bakazi beeyo UK. N'akulabirira omwana wo from school fees, medical, ebyokulya, naawe wennyini akugulira paadi, akina bizigo, kubanga yatusene ku extent tugamba nti ne data amukuwa because obeera okaaba buli kaseera nti toyina. Kati siraba busiru bwakubagudde kukujja gye wavudde
mbu atotandika okukola challenge otandika okkiriko mukirine bulunoke mbu atasimanya in return revenue we not was sente revenue sente zigenda vawanga bawo oba bulunoke goita bawo ayimbidde emyaka 10 naye tewali yadde luyimba nze osobola kujja n'ombuuza nti bulunoka ayina n'endukuwa ebyaddala siri mu kumukuba. I want to be very honest with you people. Nze bwongwaka random lino ngamba nti no mpaye nyimba za bulunoke 2 oba 1 oyimbeka ku kakola sakasooka nja kugamba simanyi ola ino nti asala akaviri buli lunaku asiba dread ne bagikola repair aina ka lotion ke yesiga aina ka attraction buli kaseera abeera yekola body scrubbing abeera massage abeera buli kaseera simanya ali mu kusika bantu omanyi obaba ejibayita steam bath ebyo byabeeramu ebyabisobola. That is what I know about Bulunoke, but his music I don't know any. Obosegede kati gwe nobera n'omusajja nakozesa sija nagamanya kukozesa kino ekikazi kisiru kino era litakagwa tuddamu. Don't waste your money on these fools. These two are fools. The dad and the mom, they are all the fools. Nze sirabangako muntu musiru nga Bulunoke. Bulunoke oyo noonye future y'omwana wo. Omukazi yavaayo agambye nti agenda labirira omwana wo mpaka bwaliko okusoma. Omuntu yali abadde amulabirira yeesobola alina obusobozi era buli kimu abadde akikola bulungi. She pays school fees in time. Mwana bwalwala bills zisasulwa. Mukazi oyo yennyini kino ekiwumba tukyo kino ekinamagwatala kye kiringa ekibemu omufaliso akagwa alinga atugiddwa gwe batugisimanya omulambo ogutugiddwa amazzi naye bwalwala bamujjanjaba. Padi agisaba mukazi, data amusaba mukazi, of which omukazi abadde abikola bulungi. On top of that novaayo mbusimanye abantu balumwa ate bafa kubita bakwatako bwe biba tebibakwatako kano ka Bulunoko kabako sima ka Bulunoke kasemyeko zoko nga keganye olubuto lwaki wavaayo n'oyasamira ensi to the extent nti Ritake ajja okuyingira mu nsonga kye why bwe biba tebitukwatako wali badde olina okulayinga lola ikana envelope n'odiringa n'omusiruwo. You see guys kamba weno message oba buli musajja yenna buli mukazi yenna si buli musajja nti bamuzaalira obo badde tukimanyi kati take it from me. Si buli musajja nti bamuzaalira si buli musajja nti ali responsible nti asobola taking full responsibilities ali not taking nti alina mukazi we asasula lino n'asasula biki n'asasula fees n'akola buli kimu. That is what you don't know. Naye lwakuba muyina amaalo ebiwale ebimu byakulireyo mu lugo simanya byakulireyo kaliisizo bizeno bifunya aba excitement mbumanyi celebrity the guy is handsome the guy is tall nkomerero n'ogenda n'ofuna omuguno gwa Bulunoke from there n'otwasamira. Obukitegedde we are not ready okwetika emisalabe egitali gyaffe kakati mwayinoonye future y'omwana wammwe. Bulunoke talina motoka gyali avuze ngeri mu manyage idea ya him bw'aba agirina gyeyo kadi yaayo omutoka bonna bwa kisiru abeera mu busipasi abeera mu paso abeera mu lawumu mima eshofu mumanyi is a hooligan there in Kyanja abeera na buwala babeera mu kupepe ya bupepe kunywa bia kulekana nze nasanga Bulunoke nga akyasa ali alekana ne buno kalawumu kuna katisse mulimu obwana simanya buno bwala obwanike enkwawa nezisala eno bweziti buno bwala obukyesiiga waliwo kano kaloshoni abaana kebesiiga ngedda mukamanya akakali kasiwuusa nga obatokozeseza powder kokozesa ng'olukesiiga naye nga kawunya obwala bw'omukyalo bwakaagala nnyo n'abaana b'essomero mu kisulo kaalinga nga pinki obutegedde ye level ya Bulunoke gy'abeeramu. Buli wosanga omuvubuka yenna oba omusajja yenna ng'akyalimu obwo obwala obutuya n'enkwawa ne ziwunya ne katuya n'enkwawa ne zisala konna ne kabeera ne bakuba akasera mu nkwawa manya nti oyo omusajja akyali mulenzi. He's not a man. Tali ready kusetolingana na muntu. He's going to be like that emyaka 15. Nzimba gambi Bulunoke is just a boy, just there. Yeta ina chafiru aliwo konona naye achogera ko si akireta. You see there are some things you're not supposed to do to people's kids obanga abawala like omusajja. There are things we used to do naye kati no biraba no werekereza because we know nawo omwana muki muwala naye fujjo lyonna Bulunoke lyokoze ku baana b'abantu. Mark my words and read my lips very well. Efujjo lyonna Bulunoke lyokoze ku baana b'abantu. Zenkomyawo. Katonda tatera no kulyanguze. Alwawo sasula. Ayina omwana bamuyitaani atali omu abatali babiri. Talina mu femero n'omu. Buli fujjo lyonna lyokoze. Bonna abo babombi nze nabayamba. Bonna tebabanga wakulimba. Gavumenti yesinga okuba ne ssente mu nsi yonna. Mu nsi yonna tebakikulimbanga. Kakati ekikutwale waabali
abazoganya ate nga nabo banyeenya kufuna gwe lwaki teweetuukira gwe tukimanyi bulungi nnyo nti wasayininga contract yakubeera musiru forever ate ng'oyo gwokera ku makya n'obuma his excellence Bobi Wine ye yasalawo abeere ng'alwanirira munnansi era asalewo abe ng'alwanirira nsi ye nkulengedde ng'oyasa mu mukambo simanya Uganda nsinga nnyo Matiya Kasaija yakavaayo n'alangirira ennaku tezinnawera na nnya nti Uganda eyavuwadde tekyasobola yadde okusasula amabanja ago ge yeewoola kati gw'ovaayo otwasamira mbu Uganda nsinga nnyo olw'okuba nti mwamanyira mulya ku ssente ya muwi wa musolo gavumenti gwekama mu banaku abankuseera abasembayo wansi ze ssente ze yali baguliddemu eddagala n'alireka malwaliro ate ne babeera nga abayimbi b'eggwanga Uganda be bayingirira ssente ate nga mwe muwementa obusente bw'abanaku obwali tugulidde eddagala mu malwaliro obwali sasudde abasomesa obwali sasudde abasirikale obwalikoze enguudo ku lw'ensi yaffe naye nga nnaku z'olubeera muyina kuvaayo ne mwasaamirira ne mutukubira empiiyi mbu Uganda nsinga gangagga nnyo kubanga mwe muli mu kampu y'ababundabunda mugenda ne mubundabunda ne mulebeeta daira drinking officer n'abawujjira n'abawulizaako ne mutamanya nti abakunyuulirako obusinniinwa ebingi ne babitwala muli basiru kyenkana kimwe mwetaaga tubakube migere muddemu amagezi mwetaaga tubakube mpi tukole tutya tubalaga nti his excellence Bobi Wine yabaleka ate nga tujja kumwagala mpaka kubawuliza bubimbwa mmwe tugenda kumwagala mpaka we mugenda okwetuga we mugenda okufuna okufa okw'amangu temututama mututamye bantu mwe musiriwala muli essente y'omuwi wa musolo ne muddawo ne mukuba empiyi ne mubejjagala kati gwolowooza oyinza okuvayo nojjanga owumpuguma owujja obunyama nga tebamaze kuwa musimbi gwa muwi wa musolo essente zaaligulidde abanaku eddagala ne baditeeka mu malwaliro masiikini oli awo naawe yasaamirira oduwulira abannayuganda his excellence Bobi Wine gwoza wayamba tukikiriza tukigaane wamuyamba naye ebirooto byawukana era oli musiru ekimala kuba oba wayamba omuntu n'olaba nti akuyiseeko nnyate n'otandika kumulwana dya true definition yoba omuganga teyeeganga kye tuba tugamba gwe wayamba oli oyagala nti abeere nga ye ali successful okuyitako wali musiru wamuyamba naye ng'ate oli musiru kyova olaba nti oli mabegeera ku ye tosobola nakozesa bwongo omunnansi n'ogamba nti mune nyina kyensobola okukolawo ku bannansi ku kubonaabona kw'ensi okuleka mbu okeera ku makya ovaayo oduulo oyasaamirira tomanyi ku makya nti basobola okeera ku makya gavumenti n'ekyuka n'obwana bwo ne butandika okuba mu kampu y'ababundabunda temuddayo twasaamirira kwe muli ate temuyitayo muyina koma temutukubira mpiiyi kisajja gw'ekikulu ekiyina n'envi kiyina n'abazzukulu naye tekisobola kwetegerera kulya mbizzi kwe kwakusiriwaza tukole tutya tumale kwokya tumale kukumira kabiri kyamaye nti okuza tukwokyere kidomola musajja gwo watusina bwe mba mulidde temutukubira mpiiyi kubanga Matiya Kasaija yalangidde nti Uganda tesobola kusasula mabanja mulinde mwamwe bagenda tutandika osika ebizimbe byammwe basasula amabanja ge mulidde ku ssente y'omuwi w'omusolo mutama mwatutuuka ku nabya system gasiya